Matia akakumirize ngono muyimbi na chinku enchayo lwalero akakasiza ngabu agenda okwetaba mu kutongoza kwa programu na wakule nume egenda okutongoza ba ku Sunday no olwasanyuse abavunkanyi nga njagala okwategeza nti kuna ku lwe Sunday nga satu tujja kubera wo okutongoza wakule nume njagala mukiwagire mujje ku lunaku olwe Sunday nga satu mubeerewo kubanga nzomu kubajjo kubasanyusa onagamba nti programu enegendereddwamu okubangulana okuyigiriza eggwanga bahagala okulabanga ensi yaffe ekulaakulana embeera ekulaakulana y'abantu buli muntu yenna abeere bulungi mu nsi eno kyekinoonyezebwa tewali kirala era wakula ennume njagala mukiwagire mujje ku lunaku olwe Sunday nga satu mubeerewo omubalizi Ronald Semakalu okuva ku St. Matthew's Church Busabala naye akunze abavunkanyi ko n'abawagizi baabwe okwetaba ku mukolo guno nga batongoza programu wakula ennume ku Sunday no wano ku Delta TV ataddemu omuwendo okwongera okuwagira programu eno ya wakula ennume nga tubakunga era abakristaayo mwenna abeegusaabala St. Matthew olunaku olwo bakunga mujje mu bungi tutongoza programu eyo eya wakula ennume era nga olunaku olwo olwa Sunday mu ngeri y'emu ono akunze abakristaayo b'ebusaabala bonna okuva mu busumba bw'ekibiri okujja abeetabe mu kuzimba yeekaalu y'omukama nga bw'annyonnyola era nnyongera okukunga abakristaayo mwenna abakola obusumba obw'ekibiri nabo bonna be tuwandiikidde nga tubayita okujja okunneegattako okuzimba yeekaalu ya mukama kale nno twetaaga obukadde 10 n'okusingawo kusobola okuteekako akasoli ako kakamitayimbwa n'okugigalira n'okugikuba plasta kale no kyenva mbakunga ng'ennaku z'omwezi 24 Sunday eyo omwezi ogwo ogwa Sebutemba mujje mu bungi mu lunaku olwo saavisi gyatandika essaawa 4 zennyini ez'enkya mujje mu bungi tubeerewo tukola omulimu gwa mukama ssentebe w'olukiiko olutesitesi olwa programu wakula ennume Ssaalongo Lusibajjime naye aliko by'ayogedde okukoola abantu mwenna olunaku lwa Sunday abavunkanyi ssaawa 4 mube nga mutuuse ate abagenya bayite ssaawa 8 mujje tutongoze programu yaffe wakula ennume wetumaliriza bwe tuti okutongoza abavunkanyi bajja kukwata obululu bwe bakwata obululu ate abantu basatu akutte ennamba 23 abo bo tubatwalirewo mu bbangulirwo bavunkane wamaggwe tunaagenda okumaliriza nga tusigaza abantu babiri bokka n'olw'ensonga eyo tukowola abantu mwenna mujje okuyingira siringisa omutwalo gumu gwokka atali muvunkanyi kale nno bw'oba olina bye weetaaga jangu olabe ku bakozi ba Delta TV jangu owulire abantu obwongo bwe bubatulika ebibuuzo bwe bibagoya wabwe babyano.